togenda kugula tano wange mmere nja jikuleta nji kutuseeko okulima ndirwedde buli mulimu gonna n'ali eyo ngaosobola okumpa omulimu ndirwedde nsooke stoking okulowoleza music naawe ali eyo obudde bw'oli omala mu studio tetenkanya dda mu kyalo yambe ku maama we ebijanjaalo sambula mujja kudda mu biyimbe biyimbe nyimba enyimba muyimbe bifloating ebyo byogundi ebyo yabagamba gulavite nti kati yanoonyeza abaana be kyakulya tasobola kudda ate mbuziiro bukwate okay, ba comedian yabali eyo nga bote banafuna ko kuja kulya nabo nga bakabanga go badoka ba nze chakaba na ye mukabe rwansonga musoke tunulya okabyo kya kaba rwansonga ngo inago yagala okuyamba kati nze nakola ne katonde ndagano nga kino kigenda kunswaza na yesenga abampa sigenda bitulira ndirwe dobigaba era gwe muri mugwe nkola tata okay obako obusembayo bwo kugamba mugagali eyo nga kwa account ye ayendako essente eziwera akawumbi ali mu nyumba ya sirisi tata oli eyo kwambe ko kyenkugamba buno bwe bubonero bwe nkomerero kubo oli eyo tata sente zino zisirikide ne bino tebibanga wo ne bakadde bote babirabanga ko nga we twale se kibuganga kikalu ogendo leko bulamu buno woba kasento solo kajja yoga bilata ina ngagocha ino busozi bacha iwawo ne mmere uwo wali abatudde nga tebalina kyakulya mutambule mu bantu tandikira ku bakozi bo wali okozesa obabulirize ko mpaka mu family zaabwe bo bali batya omukozi alinzo bali uwo ngafuna emitwalo 10 nenga yalabira nyina naye olokuba gwali uwo no sirika kye kisero bamusalo gudabolinga gudabolinga yamba abakadde Kiva kuki abayimbi baba comedian okukaba nga buli lunaku mbadde mukola buli lunaku mbadde mukola nga mulina amabala ag'enjawulo ge mukolamu ku mbaga abayita emikolo gitali kimu babayita which means mbadde mukola buli lunaku kiva kuki okukaaba kiri bwe kiti ekyenkaabya taata sawa ya leero ndi comedian tebasobola kunkubira simu nga kontaina yange bagikutte bammanja akawundi kitegeeza eddaala mwoli yenfulumyayo okiwulira wemba mbadde nkola buli lunaku manyambadde nfulumye kumi kati ndi kuze natereka kwengula ekibiri kwengula omunyu okiwulira siyingiza kati oloza natereka mmeka nakyetegekera kati nganze nina n'ensonga bino byagenda otuukawo ng'ebijja byewaka babitunze ne bagala tusengula abafu abafu twalina 50 buli mufuna musengulira emitwalo nga 5 okutuuka waali bamwebase n'entaana nzirewo ngizimbe buto bawummule mirembe baali baakamala bwe bati pa sina yadde 10 mu nyumba embeera n'ekolaki okay hey. Emmotoka tulengeramu omuggo ogwo omuggo gwaki kakati guno omuggo ekyaguteesa muno mu mmotoka saawa ya leero abantu babbi bakomedia ne bali eyo bakaaba naye bagenda kubba buli komedia ne yavuddeyo n'atakaaba mbuyali bulungi ko tweswaza guno omuggo ndi kuvuga mpola nsange Salvado mukube sange mukama wange Alex mwanje naye yagambye okusaba kibi yesigenda mukuba kale nkyamweta yasubiza kaunga naye guno omuggo gwakuba ababesiruwaza era kati wenda era kwako ka guys mayi kashibaga biki ashibaga tongena nakuwa iriza nti gwe yatakawesi bera bulungi